Mlonde juice alumeda motoka ya Auntie Sue abamwagalo musubula omunywa omukozesa mugulira abami ku Women's Day chemu inokola enamba yeno jigabe. Chetumula. Ebinyebwa nabyo tubyerabira. Ebinyebwa namalewa. Atabe mbalala. Kubanga mere najyogedde mbalala teri yo lwa abambala tubaleke tutyo. Abambala balie omubakwita bacha bino byetwali akukwanjulako. Bino bilingo muziko. Shabwe. Shabwe. Bo ngabwo tunulire shabwe. Bwetwagale mbera yo nefanane.